President, yogerako eri amakubo gano ng'embeera bw'ogirabyeko bano Ba ghetto youth bantu bo. Bacomplaininga amakubo. Muzeeyi, ndi mu ghetto z'e Kasokoso. Amakubo gatawanya abantu, gavaamu obukyafu. Olw'amakubo. Omwala, omwala, enkuba. Yankwasa obuvunanyizibwa bw'emmotoka kuba ye yantwala ewa Buchaman. Okiwulira? Wankwasa emmotoka, emmotoka zatuka ekiseera nezikola ki, nezifa. Okiwulira? Namugamba, "Mukama wange, emmotoka zifudde." Buchaman talabirira buli emmotoka ezafanga mu kubo nga tumukubira nga atuleka bulesaawo, nga yakwata ndala ng'akola ki, ng'obuvunanyizibwa bw'emmotoka busigalira ku ffe. Okiwulira? Tetukyalya, tetukyakola kya mukama wange kumanja motoka ze. Era kyensaba, saba Buchaman oliyire emmotoka za mukama wange, etali emu, etali bbiri, wabula emmotoka za mukama wange. Gwe emotoka ozimanyi, ekituufu nawe okola ki, okimanyi. Twakutambuza buli wamu, buli wamu, kuba nze nasooka nempinga mukama wange nemugamba, "Tetusobola kutambuza, tetulina ki, motoka." Nakkiriza natuwa emmotoka, naye kati adde ofutadde waneefuuya nga emotoka zikoze eki, zifudde. Olwo olunaku nemotoka ezimu zaafa eza mukama waffe zitatutambuza, era nekatutambuza na bigere, kuba ensonga ezo yabeeranga oluusi yatukwatanga natupakira nateeka muki, mumamotoka. Tetuli baana ba ghetto, oli ye mukama waffe, yeye tweyiya bweyiya, era yaliwo tugamba tulidinga tugende kino, tugende eno. Ensonga nga zifuuse ensonga eza mukamaawo. Ensonga za mukama wange, mukama wange ki? Mukamaawo w'emmotoka. Ensonga za mukama wange, emmotoka zo nsonga, olw'ensonga zina omuntu omu kwe zyava, bayita Buchaman, kuba Buchaman twali tetumumanyi. First of all, mukama wange waaba alina gye bali ankubira essimu aŋŋamba, mukama wange aba alina gyali ankubira essimu aŋŋamba ayagala okunsisinkagana, mubuuza ku nsonga nange asooka ojja, waliwo akasonga kaki katonotono tugenda tutuulamu, anyanjula ensonga yaki, ya Buchaman, amukkiriza okujjawa ghetto zene Kasokoso. Namugamba, "It's okay, tekirinaako buzibu, kasa gwaba akoze eki, gwaba agambye." Era wayitawo ennaku ez'enjawulo, then Buchaman tumukkiriza najja. Mukujja namulabira nga zina emmotoka z'abakama bange zezalisitambula, kuba nali nzimanyi, ne bajja ne tumulamuza ghetto zaaki, z'Okasokoso wonna wonna wonna. Okiwulira? Osobola ekitoko kyali Buchaman tubatwaye bwajja e Kasokoso. Ate ensonga egamba nti yajjako eno e Kasokoso, ki ekyali kyamuleetayo? Pulezidenti walonda omuntu wa ghetto, tetwamanya nti omuntu azze okununula abantu bawa bawansi. Abantu ba wansi. Waffe tulina ebizibu byaffe ng'abantu b'omuki, b'omu ghetto, ebituluma, betajja kwanja buli omu, buli omu. Okiwulira? Tujja ekyamuleeta muno ajje alambule, tumulage okunyolwa n'ebizibu byetukola ki, bituyitamu. Naye unfortunately kyetwali tumusuubiramu si kyetwakola ki, si kyetwafuna. Ate kyekyabatabudde? Ekyatutabudde, bwatusitula ne komanda tubanga abalala, atusuubiza nti atera tutwale wa General Saleh. Okiwulira? Kubira mukama wange, mukama wange agamba kirungi kyekyo, tusituka tugenda ewa ku barracks ewuwe, tugenda otutuukayo, yatusuubiza teyatutwalayo, yatwala ate bantu baki, balala. Olwadde ekyatusinga otunyiza mu byonna, mukama waffe sente zeyali ate ataddemu- bantu kyaba abalala? Twatwalamu kubanga mumanyi bakaka, basobi, bafox yatwala, tufe nga twali tugenze mu kulwanagana, twadda mu kulwanagana lwa mmotoka nti kutuula kutuula, era ffe twafuna engolo ne tudda ebbali, bo n'atwala bawulira bakola. Olwadda n'agamba ate baali beetaaga abantu b'e Kasokoso, baali beetaaga abantu b'e Kasokoso, era n'akwata 5,000 etaano teyatuwa, naye nga jjuka twateekamu transport okuva eno nga nawe womulabyeyo mpaka yiye. Nga kigambibwa nti olunaku lwe yabawa 5,000 etaano, yafuna esente zaali tezikka ku bukadde 100. Abagendayo mu kudda batugamba, era batuwa information eyo nti abantu b'e Kasumira tebeetaaga, ne Buchaman asayiniza 2 miliyoni. Ekito kyatusinga okutunyiiza ffe nga ffe ba commanders, ositudde tugenze, mukama waffe ataddemu sente, akoze biki, noko tukwate 5,000 ku 2 miliyoni, 5,000 etaano, kuba twagenda abantu bana, bakomanda bantu bana. Kwolwo olunaku bigambibwa mbu gwe wabiwulirako nti ezo sente bwe zaavaayo yagulako emmotoka n'endala, bakomanda abe yatwala abali ab'ekiferefere baazimuggyako. Kyenawulirako, kuba nawe ojjukira buli budde nawe lwabeera mu ghetto obeera ne intelligence yo. Okiwulira? Kyenawulirako nti we bava eri ne bakaka ne basobi nga batambula mu motoka, Buchaman emotoka y'abasobi. Emotoka mukyala we gye yakulembeddemu yali erina sente. Bano batuvuga emmotoka okujja okumutayiza okumujja ku sijambuwa sente zonna. Kuba naye teyali musiru kimu, yabawako sente kiki tunaye. Kati n'essaawa zino yagula n'emmotoka. Kati mwe takyabalabawo? Takyatulabawo, olwensonga kati takyatwetaaga. Ojja kusimu ate otukubya kubira mutwagala genda njagala baze wagenda osale, kuba mu byali yeetaaga fene tuti tukyakyagala. Kati mwe bwe babagamba nti saawa zino mugende wasale abawe sente zammwe? Wabanga ye kenyini nyini sale nga yasazeewo, kati tuyise mu bukyama uyawedde okolagana ne gavumenti. Tewali nsonga lwaki tukolagana ki. Kyogamba musanyizawo bukya, temukyamwagala mu ghetto? Bukyama tetukyamwagala anymore, kuba tumanyi kyakola, ate mukwagala bakazi tetwamutwala nga bakomanda abakwanye kwanya abakazi, banywedde omwenge batamidde, balowooza abakazi ba bukyamani ku kyalo kuno wonawona twaswaluka kale. Kyogamba mwenza okutuuka awo kuba alina omukyala, tumanyi nti alina omukyala. Nkutambuze nkulage ne gwe yali olubuto, gwe weyagala nkutambuze nkulage. Ekigambibwa ku ground nti ye ewuwe n'amagye abantu be yali alina ng'akozesa, saawa zino tewali aliyo, kyava ku ki? Bwesimbu bw'otawa muntu, bwesimbu bw'otawa muntu. Ffe kati olwaleero olaba oyita abantu nti ngenda kukola kino nenkikola, towa nsonga lwaki omuntu omutadda. Okiraba, naye omuntu wabeerawo n'omusuubiza kino ate no takimuwa, neyeegoba yekka n'embeera gyakuba bakwata abaana babakuba entandaalo, bakola biki, bakola biki. Kwaffe kyatufoosinga, okiwulira? Mukama wange ankubidde essimu naŋŋamba nti bukya banyamu twagenda okuba bwe bati aba youth camp, okiwulira? Naŋŋamba funaawo amagye go mugende mutaase embeera ekola ki eriwo. Era twatuula twafuna ne tupangisa takisi, kuba twagenda abantu 8 paka ku barracks okutaasa aba youth camp, naye nga bukyamani tawuliriza, bo bagenda mu maaso. Tugezaako okutangira nengeri gitera tunaleeta n'abasajja banawendula abasajja aba. Kyogamba ne ku bulema bwe buli asobola okuba abantu? Muganda wange, bagamba obulema si buteesobola. Ye newaba talwanye, naye naatuma omuntu akola ki obanga gwe alwanye. Abantu bajje beemulugunya nti buli gyatuuka ku kyalo abalimbo abasuubiza empewo, okyogerako ki? Naffe wano wenyini yali atusuubiza okudda ennaku z'omwezi nga 24, okiwulira? N'agamba nti bamanye kasokosoka temunyiiga, ngenda kubaleeta aka Christmas, ne tukunga abantu ne bajjula, tubagamba, "Ah, president wa ghetto aleeta ki Christmas yammwe." Unfortunately omukazi amubuzaabuza mukubo gwe yali akwana, amugamba ate jangu eno, ate amutute amutute mu kitundu ki kirala, natudisappoint naffe bakomanda bawa abamukola omulimu, nga naye ate ekituufu akola ki akimanyi. Kyogamba esente zamuweebwa mu Christmas zaali zakasokoso? Zaali zakasokoso, zaali zakasokoso. Alina okudaawo kasokoso Christmas, kuba buli kintu kyonna kyonna nekyaliko gona amaanyi gava wano kasokoso. Kati saawa zino tulaba nti mwategese enkuŋŋaanya egenda okugulawo NRM office, mwe mwamuyise, kyogamba atagenda kujja? Ogwo nkubbirako gwabadde nga mupango, nga tumwagala tumufune asasulire ebyo yakola ki byeyakola n'embeera gye yatuyisaamu. Twayisibwa bubi, emotoka zakamaffe zayononeka, ffe netusappointingibwa abantu. Katwagala tumufune asasulire ebyo, era nga agikimanyi ajja kujja, naye ajja kukijjamu enjawulo ng'atuuse wano ategere nti kasokoso sigala kasokoso.